Come on.
gwe atulengera atulaba ku simu yo oba otulabira wonna kubira Katonda engalo ez'amaanyi atenda ddala gwe Katonda gye yalwanira entalo ate era n'azikuwangulira Mukama yebazibwe oba kale gwe Katonda gyali mu lwanira entalo Mukama yebazibwe mu bulamu entalo ziba mpitirivu nnyo omuntu z'ayitamu naye era osaana okuwa Katonda ekitiibwa ng'omukubira engalo n'okumwebaza mu nkola yonna olw'okuba ezo entalo si maanyi go nti kati gwogalo ozirwana no si lwakuba nti oli wa lubuto olunene oba oli muwanvu nnyo okuba nti ziwanguka no naye kiba kisa kya Katonda n'amaanyi ge kyenva nkugamba nti osaana okubira Katonda engalo awo wonna w'oli wonna w'otubuulirira oyinza obanga si gw'oli n'essimu naye ng'alina essimu ali kumpi naawe n'owulira olina ensonga ey'okubira Katonda mu ngalo n'okusanyuka kubanga Katonda atulwanira entalo Mukama affe yeebazibwe entalo zivuira ddala eyo mu lubuto nga tonnazaalibwa waliwo benzijukira be nasomako mu Bayibuli ba Yakobo oli bagenda ofuluma ng'omwakutte muno okugulu olaba entalo gye ziva paka ne leero entalo zikyalwanibwa naye ezo sigaba maanyi go ggwe Mukama yeebazibwe kati twebaliza ddala Katonda olunaku olwaleero olwakawungeezi kano kubanga oteze oguze eddatawo oba okozesa engeri yonna oyinza oba ogenze okumpi awali network eya Wi-Fi otulabire awo Mukama akikubalire n'olw'obudde oba oteekamu Mukama affe yeebazibwe akaseera kano ndina essanyu lingi nnyo era nkwaniriza okufa obufi Mukama yeebazibwe kakati kyetugenda okola kiri ekintu kimu tetugenda kumalayo yadde eddakiika emu Mukama affe yeebazibwe mu nyumba tulinamu omusumba waffe okuva eruzira haleluya bingi nnyo byensobola okugamba ku ye naye sijja bikugamba haleluya omwoyo anaaba atuse yasobola okugamba mo deep naye nga musajja wa Katonda aweereza Katonda Mukama mukoseza ebintu ebinene gwerowooza ku buli kinene Katonda kyasobola okukozesa omusumba Mukama yeebazibwe kati osobola okubaka engalo awooli olw'okuba omukisa gutuweereddwa haleluya midiya nyingi nnyo abamwaniriza bangi nnyo naye ffe okubeera nti ffe baani basobodde okujja okubeera nga asinziira ku New Life in Jesus Church Mukama affe yeebazibwe so okuddako emabega this is New Life in Jesus Church kwotulabira gy'emikutu kwotulabira Mukama affe yeebazibwe enamba z'essimu zaffe zibaako tubeerako ne z'akawunti oyinza okuwulira okuyimirira ne buno obuweereza byonna byonna biri awo ku sikuriini yo osobola okuyimirira n'obuweereza buno n'obeerako ky'obussaamu n'obeerako ensigo gy'obusigamu ne Mukama tajja kulekanga b'oli Mukama affe yeebazibwe haleluya nkugambye sigenda akutuuza akaseera kano njagala okube engalo essanyu owulire lingi nnyo busa endowooza zo bano wonna osanyuke kubanga ngenda kwaniriza omusumba wakangu omusumba waffe okujja okwogerako gye tuli ekigambo eky'amaanyi ekijjudde byonna by'osuubira omwoyo byaleeta Mukama affe yeebazibwe kuba kakaluulu sanyukako awo w'oli mu ddiiro lyo mu kompawundi yo Mukama affe yeebazibwe sumba tukwaniriza amina Hallelujah. Mukama mulungi. Nekiseera kyonna. Twagala okwebaza Katonda mwe mwena abatulaba. Wonna wonna w'oli mu linnya lya Mukama affe Yesu. Tukwaniriza. Tuli ku New Life in Jesus Church. Esangibwa Makindye. Mukama mulungi ekiseera kyonna mu linnya lya Mukama affe Yesu. Abagalwa. Bwe mbadde wano ne mpulira ekigambo ekigamba tetuli mu biseera bya kunakuwala wanji tetuli mu biseera bya kolaki bya kunakuwala naye Katonda ali mu kuteekateeka abalwanyi banaye ngalo mwazireseeyo Katonda ali mu kuteekateeka baki abalwanyi kama yebazibwe haleluya so njagala okusiima omusumba Katongole Samu wamu ne komiti ye yonna musumba Mukama akuwa omukisa ogw'amaanyi mu linnya lya Mukama affe Yesu mwebala okuyimirira mwekubireko mu ngalo ez'amaanyi mu linnya lya Mukama affe Yesu
nemuta zikiza, nemuta nafua, nemuta guamumanyi, nemusigalanga, mucha tambuza, omulimo gwa Katonda, mukama chibabalide, mulinya, ilia mkama fe, Yesu, kama yebazwe. Hallelujah. Tuli mubiro, ngabulio mwa atide, chukia nebao gwali wanu, omugame nti tuli mubiro ngabulio mwa atide. Na wandaba kusmati TV yo, yona joli ku YouTube. Chukiro gambe na ibao nti tuli mubiro, ngabulio mwa kozechi. Atide, ngatamanyi chidako, na e Bible ye gamba. Aba abamanyi mukama Katonda wabwe, bali kolebi amanyi, nebyo muzira. Aba kola chaba mumanyi, twala akasera, osome Bible yo. Mukasera kowele dua. Edachi kazino zolina. Obute buoina. Bukoze sokuwa galechi socho. Kubanga. Oino lugendo. Oino lutalo luoyo lekera. Bulide muimboru imba galugama. Tiwebale kuruwana chi. Webale kuruwana antalo. Kasitecho wachite gera. Antolimu antalo. Kati kola nyo training. Wanji. Kola nyo chi. Kubanga olutalo lwoli kolwa coronavirus na yo lutalo lwebya mberuja otekwo kubanga training itwa nyo bobanga webala mu balwanyi kola nyo training atonda genda mulingi kama mulungi ebaswe bwenafuna okuyitibwa wano nenyongero kuulirize gulu kicheri gamba kama fo mulungi ebaswe. Buli kizibu kyonna kyetaaga solution. Buli kizibu kyonna kikola ki? Kyetaaga solution. Ekanisa kati weri yetaaga answer. Kama fomu nungi yebaziwe. Yetaaga answer. Yetaaga direction. Yetaaga edobozi. Ejo techisose kuba wano. Nemu Egypti, emisiri, wagwayo ekintu, ekitali cha bulijjo. Nga kyetaaga omusajja omugezi gezi, si mugezi gezi yeka, naye nga ataalina Katonda. Asobole okuvunula ekirooto, kabaka kye yali aloose. Kabafa mulungi ebaziwe. Aleluya, abalokole eyo na gyondabira abampuliriza, simanyi mwakoze buyo bubanga tetulina muvunuzi kubanga. Tukiriza nti enjiri eno teko mawa nooka. Wali abantu nga bali mu America. Tebama nyiru zungu. Wali abantu nga bali South Africa. Kama mulungi ebaziwe. Atena ange wanowe mpuliriro kubuliriro bulungi. Ekigambo ne chukuyingira. Mulinye lya mukama fe Yesu. Mukama mulungi ebaziwe. Hallelujah. Buli kizibu kyonna kyetaaga solusoni. Farao alote ekiroto. Nga yetaaga omuvunuzi. Nebaleta abagezi gezi bonna. Abali mu lubiri naye nga teri amanyi kirooto makulu gaakyo. Kama fo mulungi ebaziwe. Aleluya. Nga teri akola ki? Amanyi makulu gaakyo. Naye nga Farao yeetaaga amakulu. Eggwanga lyetaaga amakulu g'ekirooto. Lisobole okugenda maaso. Beetaaga direksyoni. Kama fomu nje baziwe. Hallelujah. Nango lwalero line dobozi. Zizene dobozi. Zizene solusoni. Elio mubiri kwa Kristu. Elio ye yalokoka. Okumanya cho inokola. Kama fomu nje baziwe. Kubirako Yesu engaleza amanyi. Abantu abatono veni na wano. Government meyatua. Kama ye baziwe. Hallelujah. Kwetaga solusoni. Mumurembo kufana na bwekuti. Kama fomu nje baziwe. Njagala tugende muluka kubulire kyogendo kola luka 18 abamu muinzo kubanga mujina mune nyimba kama yebaziwe. Haleluya. Oganti musumba wabadagendo tugawo manyiwo we nasomye nechiro mukama yebaziwe na yebye ngendo okwogerawo byawukana biwasomye kama fo mulungi yebaziwe. Luka 18 okuva kulunyiriri olusoka olunyiriri olukola ki olusoka Bible egambye etya
Luka 18 agamba bwati n'abagerera olugero bwe kibagwanira okusaba bulijjo obutakoowa. Okusaba bulijjo obutakoowa. Yesu yatugamba tetulina koowa bwe tuyingira mu kusaba. Kusaba bulijjo ng'omuntu bw'atakoowa kulya mukama yeebazibwa. Teriyo muntu gw'osobola kusanga n'agamba John alidde kama yeebazibwe. Aleluya. Waliwo yakedde ku kyenkya ne baleetawo ne ekyemisana nakyo n'alya, ate alinza okusawa kumi anywe ku buugi, ate kumi na bbiri awo mukama omulungi yeebazibwe, alye ku furutsi saawa awo satu alye ekyeggulo ndya ya Mwafirika mukama yeebazibwe takoowa. Buli kye bateeka maaso ng'akola ki? Naye Bayibuli era etugamba temukoowa kusaba. Musumba nasabye ekiro era wetaaga oddemu osabe mukama yeebazibwe. Aleluya. Yesu yeebazibwe. Ebiseera ebimu nagendanga overnight ne nvaayo kati we nabeeranga walingawo okumpi awakasaawe abamanyi waffe mukama yeebazibwe. Saawa kumi na bbiri obudde bukedde nvamu overnight nenzira mulinga nti kanzire muntu opingewo mukama omulungi yeebazibwe. Kanyongereke ki esaala? Baana ba Katonda, akadde koweereddwa kakozese bulungi. Bw'oba oyina amaanyi agasaba gakozese, ekiseera kikozese. Kama fo omulungi yeebazibwe. Saba musumba sirina mulimo, saba solution ni kusaba. Kabirira Katonda, simanyi kiddako, saba. Pulira bintu sibitegera, saba kama yeebazibwe. Sente zibuze, saba. Saba bulijjo obutakola ki? Obutakoowa. Bana ba Katonda, singa mumanye ekyama ekiri mu kusaba, okusaba kwe kutukoze. Nzayogera nammwe saawa zino, singa tukirira wansi wali eri ewa kawogo n'obuuza musumba Yokaana emyaka emabega mukama ffe omulungi yeebazibwe. Aleluya. Bagamba oyo yali muyaayo, yali muyaga. Mukama ffe omulungi yeebazibwe. Aleluya. Ewaayi we yatinkiraawo mukama ffe omulungi yeebazibwe. Aleluya. Nga ffe banene baakwo, naye bwe twayingira mu ssaala, okubanga essaala efumba, essaala n'etandika okutufumba. Kama yeebazibwe. Obulamu bwaffe ne tuweerabira. Omanye ekisaba lokole mukama mulungi yeebazibwe, kwe kumalibwamu n'ebintu by'ensi n'otamanya nti waliwo eky'omuwendo ekyekwese mu Katonda, ne balangirira okusiiba n'ogamba bannange bode yange ejja kugwawo. Pawulo agamba newankubadde ng'omuntu waffe ono ow'okungulu aggwawo, naye oli omuntu waffe ow'omunda asibwa bujja buli ku makya. Kola nnyo ku muntu w'omunda okusinga ow'okungulu. Abantu bangi nnyo omuntu waabwe ow'okungulu bamusiize ekisigo, naye omuntu w'omunda asiwuse. Kama yeebazibwe. Aleluya. Okusaba bulijjo obutakoowanga. Njagala okuyita ekkanisa okomawo ku kyoto. Njagala okuyita ekkanisa okuddayo mu kasenge ak'okwegayirira, ak'okakabirira Katonda, ak'okuyita eggulu. Mukazi gwa ndaba, ogamba ebintu tebisoboka, ogamba ebintu bigaanye, leka tuddeyo eri okusaba. Eddoboozi lyempulira Katonda atuyita okomawo, okomawo eri mu kusiiba. Amasepiki tugavuunike, tukabirire Katonda, tukube embuto ku ttaka, tukabirire mukama, twewongeyo eri Katonda. Kama yeebazibwe. Aleluya. Mukama ffe omulungi yeebazibwe. Era kambabuulire, tetukungubaga mu kaseera akafaanana bwe kati. Tunoonyezeemu mukama, tweweye eri Katonda.
naba gerero luchi olukero kusaba buli jobu takulachi obutako wanga kama fomulu njebaziwe. Aleluya. Amanyi agale mese mpologomo kukulia siga abulijo amanyi agazi izo muliro kuo changa bakusude mchikomi siga abulijo kama fomulu njebaziwe. Aleluya. Yeso mulu njebaziwe siga abulijo bana bakatonda chofola bosango mkristayo ngatia gabu atandi kukutia tia na akauka mundamu yete yeka kasa mundamu ye mujudo kwera likirira mundamu ye mujudo kutia kama yeba ziwe umusango mkristayo nga ine banjali ya mitwala abiri bamu banjali enti emyeze abiri nyumba ya kumi kumi kama yeba ziwe. Aleluya. Nganu kusoma Bible tacha asobola okusaba tacha asobola kama fomulunji yeba ziwe. Haleluya, nga yena ulira ati deruachi munda muye echoto chafa. Ngechoto chifu. Kama fomulu njeba ziwe. Chechisero temo kumo muliro. Echoto chochi manyi chijemwe vu. Chijemuchi, oyinzo kuwa wateka mwe nkwe mbisi na ozimanyi tezaka. Nezire tere choto okuvumbera ato ya gale mere je. Kama yeba ziwe okusingo kweri imba limba no kweza mwa manyi ntie mere jaku janga teri mumuliro damo jeke ntamu ogogole choto oba chituwa lobu te chibutuale na yoma nye ntio muliro guno kwenzi zemo kuma emere jaku jamulinya lia Yesu. Kama mulu njebaziwe okusaba bana ba Katonda okusaba bwe nkubulira olugendo lwange olw'obulamu mu Kristo oyinza okwewunya kama fo mulu njebaziwe kwewa Katonda nokkiriza nafugira mu bulamu bwe obulamu obw'okusaba teri kibusinga kama fomulu njebazi nalabia abantu kukataliko mfufu abima sakame batema katibali abazi bade bazo kubatema atema wakate tetubate miete miele hero kubanga tubasanze mbade mkulaji musaba kama yebazi osanga nekwe bade basabata ina manyi na ye chintu kusaba chinene buone kuata kusaba okusaba kugenda kufuru omuntu omulala mu linnya lya Yesu. Ngambi okusaba kugenda kujayo mu kibiina kukulonde yo mu linnya lya Mukama waffe Yesu kama mulungi ebaziwe. Haleluya. Okusaba kwa muwendo njagala okukowole kanisa ya Kristo omubiri gwa Kristo abaweereza leka tuddeyo mu kusaba tukume ebyoto mu mayumba gaffe tukume ebyoto mukama mulungi ebaziwe. Haleluya. Yesu yeba nibwobo tambula ngo saba kama fomulu njebazi. Haleluya. Ofubu tukawa nosuleri manga genda ngo saba nibwobo badova wano mukusaba tambula ngo saba tambula ngo kowole chisa cha Katonda waliwa amanyi mukusaba nze bigambo Yesu byayogedde mbisamu nyamakuru okusinga ugamantia eno baluwa ya Paulo ni wanu tugamba Bible egamba Yesu ye yabagerera olugero okusabanga bulijjo. Kama fomulu njebaziwe nameka abategera kyengamba okusaba kuyina amaanyi okusaba kuyina amaanyi baana ba Katonda nzijukira ebironga nakalokoka nayagala nnyo Mukama kubanga era nali muyaye nnyo na alimu tamivu nyo twatambulanga nabo balwedi bantoni kama yebaziwe yanjigiza nokunywa sigala kama fomulu njebaziwe naye bwe ndokoka ninjagala Yesu nimwagala nyo zetoyina yangamba bintu byako
nintandika okusiba natandika okusiba emyezi ebiri kama yebaziwe gasina na sente zikula Bible naye nga nondo obupapula bwe basiba mwe bwe binda zobera ko kantuni Yesu nakola atya nakola atya nga bwe nkunganya ninga mulalu ngude mukwano ne Yesu kama fo mulunje baziwe haleluya na inange yo mukizungu eyo mukazo muzungu je nakoliranga kati nga mpita okumacha nenga ngenda siyita kapapula nga newe kabele wa nenkalengera nkajayo kama fo mulunje baziwe nintandika okwewa nyo Yesu ne musoma ko mu buntu obo bwe basibanga mu ebindazi kama fo mulunje baziwe haleluya nensibanga nensaba nensi kuba mulimo gwe nalinga nkola gwampanga obudde nga mbeera nsaba nga ne bwe nkowa nensirikira mbweni wensituka bweni nga nziramu nga nsaba bw'onoonya abalokole abakulisitaayo abaakulira ku speed kama yebaziwe haleluya ndi omu ku abo saalya budde bwonna nze sadda mu doyi kudda bwenti no kama fo mulunje baziwe nayagala nnyo Katonda kubanga omuntu eyambulira enjiri yambulira ku njiri ey'obulamu obutagwawo neŋŋamba gye buli obulamu obutagwawo nze bulijjo nywa mwenge kufa naye obulamu obutagwawo bwe bubanga gye buli obwo mbwagala kama fo mulunje baziwe Katonda najjanga akyusa obulamu bwange abawala be naina omwoyo omutukuvu nga simumaina muntu ayogera nange kuba ebiseera ebyo nali sinatera kumwawula naye nga nsaba nga nsoma Bayibuli nga nsobola okutulako Bayibuli essaawa nnya ez'ekiro ne ngivaako kkumi n'emu ndi ku ttaala ly'ebweru bensula nabo tebaagala teekako kitanga mukama yeebazibwe haleluya Yesu yeebazibwe nga nsobola okusaba ne baneiba ne bagolokoka ne bavaayo ne baga kiki ekiriwa omuntu asobola okusanga naga musajja oyo w'amaanyi naye nga byokola okufuuka ow'amaanyi okufuuka ow'amaanyi tebafuukira mu training no manya mu lingi wabera kujokolera training kama fo mulunje baziwe Daudi bwe yali mu nsiko entongoli gye yakubanga ngaajikubira Katonda kama fo mulunje baziwe Katonda ye yaberanga mu service za Daudi kama fo mulunje baziwe haleluya wewonge yo mukusaba zimbe chote kiramu munda mukwe abaagalwa twagala tuddeyo ekkanisa ng'omuyimbi bw'okwata omuzindaalo omusabi teyeetaaga kujja tekulangirira healing nga presensi ya Katonda eri ku bulamu bwo kama fo mulungi ebaziwe haleluya nabasomesaako ko nzijjukire emabega oba najja kuba ne njogera ku ssanduuko essanduuko y'endagaano edda Katonda bamuteekanga mu bibokisi ebyo mwe yatambuliranga ng'era Abayisirayiri bwe bagenda okulwana bagenda n'essanduuko eyo naye nga bwe bagenda nayo bawangula kubanga essanduuko y'endagaano yakiikiriranga okubeerawo kwa Katonda kati Katonda takyatuula mu ssanduuko atuula mu ggwe era bwe bakuyita okusinza abantu batandika okulya nga Katonda ka kama fo mulungi ebaziwe haleluya gwe kanisa ennamu si kizimbe kino kino ekizimbe ne bwe kivaawo fe kanisa ennamu tumera ne bwe otutwala mu kkubo wali eri ne tufuna ennanga yaffe n'omukubi w'ennanga n'ajja abatendereza ekkanisa emera kama fo mulungi ebaziwe era ng'oyagala okujjawo ekkanisa togala bizimbe taabalokole bonna abali ku nsi mukama yeebazibwe
Nene bota musumba yokana ogenda kula era katabani ke kavayo kubanga buli lwembere eka katondo yo mwogerako era mbagamba yatuyambye gwe tusinza kama mulungi ebaziwe kitegezwa bulokole ensigo buli mugwe Yesu mulungi ebaziwe haleluya kakati bana ba katonda okusaba okwo tugende buziba ekanisa deyo mukwegayirira ekanisa edeyo mukukuba wansama vivi okabirira katonda presence ya katonda ekomewo mulinye lya mukama fe Yesu kama mulungi ebaziwe haleluya Yesu mulungi ebaziwe okusaba kintu kikulu nnyo bwe njogera ku kusaba mba nkonye ebintu bingi obutuukirivu obwetaagisa ne tuli mu mulembe guno bannangi abalokolenga balimba nimizaabwe tuzogera mazima mukama fu mulungi ebaziwe nga nimizaabwe tezikola ki bebakubira essimu kati ndi wano ndi makindye nenkwata nenga ndi mbadde nkyaliko masaka kubanga nkubidda manja mukama yebaziwe alina okwogera muko olugendo nga luli wala ategere nti siri waleero aleme kujjaka mukama yebaziwe kakati abaana ba katonda batambulira ddala ng'ensi bwekola ki bwetambula ate bakireyiminga ekifaananyi kiri ekyobwa katonda kama fu mulungi ebaziwe haleluya Yesu yebaziwe gwe kuba mwaka fananye sawa ya lero bolabo musumba nga ina abakazi babiri kifananyi kiki kyofuna era mulembe kyokujja kakati okusaba kintu nakyo kiri kikusifu mulimu enkolagana yo ne Katonda mulimu obutukuvu n'obuki n'obutuukirivu Lumu nagenda ke Buvuma musajja bamwita Bishop Wako yali akoze olukungana ye yabulira mu conference nangamba musumba yokana nzenda kulekera ova na eti mmukyali bavubuka kama yebaziwe amina naye tuba mbandi mukuweereza nengamba abantu ekisa kya Katonda kigenda kukka mu kisaawa abantu bali bangi nnyo kama fu mulungi ebaziwe Na ye mba nzibiriza bwenti nalowooza bulowooza ku nkolagana yange ne Katonda. Amanyi negaka negagwa mu kisaawe. Ba bishop abasumba bonna nebayika kutaka. Nange nekanga mulinga kicheki mbadde. Kama yebaziwe. Hallelujah. Na yo manyibwe navayo. Abasumba benyine batandiko gamba ndi musumba yokana ne bishop wako bagenda munyanya kama fu mulungi ebaziwe kubanga ogende Buvuma twayitanga ku lyato simanyi kuuga kama fu mulungi ebaziwe na ye mupo benyini nyini abooluganda bana ba Katonda ebintu bya Katonda bino tebiri mu science Bino byenjagala okugamba saba nonya Katonda siba soma ekigambo tambulira mu butukuvu n'obutuukirivu kitemya kyaliise enkera basobola okugamba nga bakulaba ku TV bannamawulire bali mu kutega oli mu kuwa bunabbi ki ekigenda okuddako kikyogamba abantu kama fu mulungi ebaziwe Si nsonga wasoma kukoma oba wakoma mu P1 oba tewalabako ku lubaawo oba tomanyi luzungu ebyo byonna biteeke ebbali oba wazaalibwa mu famire enjavu Katonda tasosola Bayibuli egamba mukama amaaso ge ganoonya gatambula wano ne wali okulaba eri omuntu atuukiridde gy'ali yeerage mu ye nga bw'ali ow'amaanyi omanyi obuzibu obuliwo Katonda twamugaba era kakati gwe bwo tunabotoka musumba yokana beba munyina Katonda nafe bwe tutunula gamba naye akaba pastor Kayanja ayi dabala akaba pastor Bugembe
olunaku lwoli kyuse ndowooza enoga nti Mukama njagala kulaba ng'omuntu. Bayibuli egamba nti Yesu n'abagamba mugende mu kisenge kyaki ekya waggulu mulindirire okusuubiza kwa kitamu kwe yabasuubiza. Abasajja ne bagenda mu kisenge ekya waggulu, ne bali tebatudde, ne batandika okusaba, ne batandika okoola Katonda. Bayibuli egamba nti ne waba okuwuuma okunene, ennimi ez'omuliro ne zigwa ku buli kino, kati ne batandika okusaasaana. Abasajja ne balaba Peetero ne Yokaana ne bagamba, naye abasajja bano nga balabika ng'abataayigirizibwa, nga balabika ng'abataasoma, naye baliko ekintu eky'enjawulo nga bwe basisinkana omulema bamakinga sure nti atambula. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Leka twekweke mu ssaala, kyuke ne bamuga nti twekweke mu kusaba mu linnya lya Yesu. Kyukira ne bamubuuze ddiro yakulwakoma okusibako ku dulayi. Yesu yeebazibwe. Haleluya. Dry wa komadi. Na ukire imi tuliba amanyi. Aba Uganda tuliba amanyi. Chibuka tuchikola chi. Tuchiria. Abachiria abachiria angakwe. Are you sure abachiria abalibwe batu? Mukama kati ya unga we gumia gumia ugenda kwa kumbusalo mazoku liaka unga kone sukuma. Mukama fulanga Danieli. Bamalaika nebaseka. Mukama yebaziwe. Aleluya. Nebaka nti uliro musajja ono bwali mukuwemula mukulu bakufule nga Danieli. Mukama yebaziwe. Tova ku bikopo bya abuje guru kamera ze guru zonna bulezi kulaba bwezi ti mukama fwe mulungi ebazi. Haleluya. Yesu yebaziwe. We yawulire ku mukama, nonya Katonda. Esawa zalero boyimba bowulira gospel tojuliza olyo wedda nobuza Katonda yachuka mu kama yebaziwe. Haleluya. Ngabayimbi ba lero bajjabula jja kuba mawe kidongo du du jagalanga chiduka speed jagalanga chikola si chiduka speed oluimba te dakika 3 nze nduma ze nabagamba ebyo kuandika nyimba byangu kama yebaziwe. Noluleta aga bolutambuza ku radio baganti abaluzeyo Oluganda terujja kola kama yebaziwe. Haleluya. Terukola machi teruliko moyo noja wano ina zirwe yokuyaya nokutendereza nebuliro jja kazinda tebaka kuha. Mukama yebaziwe. Haleluya. Notandika okunyiga nenze kakatirwa aji tebampa mukazinda alo. Mukama yebaziwe. Bauli latoko la makuru. Gema zima. Gwenonya mukama. Mukama yebaziwe. Olunaku lwona akakwata koja. Waliwo nechiriwo. Waliwo chikola chi. Eroge no kulaba musumba agamba. Na inga kati kwembanga na teroku ingira. Okulinya katoti. Mumpere sister gundi asizengu. Kubanga lwaji. Bwasinza. Waliwo kubera ukwani. Na yoku beda huku wakatonda tekuja buzibwe kutiongo liye bijanja alu na akaji. Oino kubango saba. Oino kubango ono nya Katonda. Mwebana bakatonda kambabuli leko. Weto manjibi kuno nya kukwa. Tobi manji. Habana abawala abali wano. Abasajja abakusia. Teba kusia lwabulungi. Aa. Na ye waliwe mioye jigambo yutu agala agwe. Tuagala koleji. Babulaza abali wano. Ngogama haba wala bebane kwa nila wapi. Ejo mizimu.
nzimu jikukwana kama afu mlunje bazwe gwa wise bulunji kumbe sitani haina chala ba mukwe kale ate gwo yongera kulia kaunga na bijanja kama afu mlunje bazwe chine chintu chetuliko kati sawa ya leo tulaba wano tutude ngabo tutude bwe tuti ne sitani atuzizo luchiko aka waliwo no meeting egenda mu New Life in Jesus Church ebyama bye baba gamba tukoze tutya kama yebaziwe haleluya Yesu yebaziwe we kweke mukusaba na abagerera olugero bulijjo okusabanga obutakowa abaweleza tulinda musumba kulanga kisibo nawe bera yokoko obulirengo omoya ayogera oyingire koko mukusaba nokusiba bintu byokuweleza byetaaga mafuta okutambula obutambuzo okuba omulokoli wetaaga mafuta motabazayo kama fomu nje baziwe haleluya kubanga sitani tayagala mulokoli kunsiku no kubanga achimanyi omulokoli amuyisa bubi nnyo gwaina mazima kama fomu nje baziwe haleluya so luno lwolimu lutalu nechirunji nnyo manyi ebyokulwanisa byo inokozesa ebyokulwanisa kusaba entalo ezomoyo Bible egamba egamba muki mu Befeso mukaga kama yebaziwe katusomeko mu Befeso mukaga natera okubanga maliriza mulinya lya mukama Yesu Abefeso mukaga muluzungu ebera Ephesian Abefeso haleluya aliwala bya Efeso mukaga tutandikira kuri nyiro mekolo 11 oba 12 yao haleluya Abefeso mukaga kali katutandikire ku lwe 10 ekyenkomeredde mube n'amaanyi mu mukama waffe ne mu buyinza obw'amaanyi ge kama fomulunji ebaziwe olwe 10 n'olumu mwambalenge ebyokulwanisa byonna ebyobu ya Katonda mulyoke muyinze ngo okuyimirira eri enkwezaani za sitaani mwambalenga ebyokulwanisa ebyaki ebyobu ya Katonda mulyoke muyinze ngo okuyimirira eri enkwezaani sitaani akuinako olukwe na yengeri yo kajogendo kuyimiriramu kwe kwambale byaki ebyokulwanisa byo bwa Katonda kati bwe tunokola yo kine ekimu kubyo Yesu atugamba musabenga obutakowa ate bogenda musala ya kitaffe mu Matayo agamba musabe muleme okuyingira mukukemebwa kitegeeza nti kigalo omulyango gwokemebwa bagita sala kama yebaziwe ebikemo bigenda kujja joli na ye chibi wangula bajiita ki sala wekumire mukusaba toko wa kusaba tova mukusaba yagala okusaba nywerera mukusaba kama yebaziwe haleluya wekumire kuki kuchoto omuliro guberenga gukola ki ngagwaka mulinye lya mukama fani Yesu olwe 12 kubanga temumegana na musayi na mubiri wabula naba amasaza nabo buyinza abafuga ensi abo mukizikiza kino gye myoyo ejobubi mu bifo ebya waggulu tetumegana naki na mubiri na musayi
na ye na aba masaza kama yebazwe. Hallelujah. Bantu manji nyobo utambula bosula na boku mizugoro uza bantu. Nzema nyoku utambula nituka mchibuka ni ingira wenenga haneva nani. Katunda ya manyo umana uomu ntebilo uzo vya ina. Nula basalanga deni. Nula bayambuka. Nula bali nyevi zimbe. Nebuli omwa inechi agova. Mkama yebazwe. Aba mbali nyataks. Omula laita boda. Aba labali kubugari. Mkama yebazwe. Hallelujah. Yesu yebazwe. Nuna nugane ikatia waluwa agendo kutemula mune. Waluwa agenda muloji kate sawazino. Mkama yebazwe. Hallelujah. Buliomu nga inendo wozachi. Ye. Engeri okaje tugendo kusobola okuyinza okuyimirira. Mulioke muyinze. Chikambo no kuyinza chikambo. Ntia obanga agezezako. Kama fomulu njibazwe. Hallelujah. Echigendo kututasa kwe kusaba. Ebisere ebisinga. Omusabi asobola okusaba. Mata la babi asabidi. Esawe. Kama yebazwe. Nenja galo kubaga manti esala teri imba. Esala teri imba. Esala tekulashi. Teri imba. Katonda ebintu byo byonna bikwese musala. Kama fomulu njebaziwe. Hallelujah. Wekumire mukusaba. Wekakabe. Oyambale. Ebyo kulwanisa. Chokulwanisa chokulashi. Chokusaba. Kama yebaziwe. Kubanga tetumekana nachi. Na musai na mubiri. Na ina abama sasa abakulachi. Abafuga. Kama fomulu njebaziwe. Hallelujah. Olwe kuminesatu. Kale mtu alenga. Ebiyo kurwani sabio na. Ebiyo akatonda. Mulioke. Muinzenga. Okuguma kuluna kuorubi. Era. Bwemumala. Okukola byonna. Musobole. Okuyimirira. Mtu ayimirira teko kubanga koze training. Ebyo kulwanisa bino kwe kubyambala. Kama yebazwe. Gobadoma nyinti esala. Egobo okutya. Omuntu asabaye. Abere nnyo musala. Asemberera nnyo Katonda. Obuvumu bwa Katonda buli bumwambala. Taba mwerere. Naye omuntu atasaba. Abanga ayambuddwa. Okyegera kye abanga atayambadde. Abatawulira buli obuvumu. Obwobwa Katonda n'ekiri ekisa kisala kikubikako n'owuliranga ebintu bisoboka ne baleeta mulema awo owuliranga asobola okutambula kama yebaziwe kubanga ndabyeko abalokole gwogamba sirimu awona katwala eri musumba naawe si, nzikiriza Katonda n'ekyo sikikiriza kama yebaziwe Katonda we aina byakola asobola okugula akawunga. Asobola muwa transport ya mutwala mu kibuga oyo Katonda woyo kama yebazi nebo tuwa kusirimu chote kisoboka kisoboka devula musumba sokwimya kabana ya Buluganda ngaba New Life in Jesus Church tugenda kuzimba kaline ya amanyi omutendereza na deni agana musumba tuleke nasekana kama yebazi. Hallelujah. Ngalaba techukula chi. Techisoboka. Luachi. Oblambu obo kusaba. Butono. Kama fomulu njebaziwe. Hallelujah. Hallelujah nyo. Olwe kumine nya. Kale. Muyimirirenga. Mwesibye. Mchiwato cha mwe. Amazima. Eranga muambade ebyo mukifuba obutuukirivu eranga munanise mu bigere bya mukuteekateeka okwenjire ye mirembe era kwebyo byonna nga mukwatiddeke ngabe yokukkiriza ennene
by okukiriza nene eneba yinzisanga okuzikiriza obusale bonna obwomuliro obwomubi kama fomulunje bazwe. Hallelujah. Yesu yebazwe. Ensonga nezo nkulu. Ensonga ezo nkulu nyo. Erebi gambo bino bwembyogera notabikola onakulujja kuba lunsazi. Ujja kuba lukozeje. Enaku zino mbadde ntera nyo gamba abalokole bamanye nyiriri. Aba munga sina basumba mukiriza na inge nyiririza amanyi. Nita teka angakona na lumu mungkola. Ebi ya wandiku webi ogira kusonyi wabi manyi. Ebi ya wandiku webi ogira kubichabi manyi. Amanyi ni webi wachu wandiku. Echu sita chikola makuru. Echikola makuru kwe kusomecha wandiku wano chiteka mungkola. Sita ni tatia bantuba manyi vya wandiku wa. Ne Yesu yali abimanyi. Ati ye muzibu nyoyo kafuru nyo mu Bible. Yayingiza Yesu mu kwizi ya Bible kama ye bazibu. Amuga nti chawandike wali kulagiriza ba malaika. Kiri mu Zaburi. Sitani. Bible yajikola ki? Na ye sitani ati omuntu akole ekigambo. Ati omuntu akole ekigambo. Nusoma nti musonyi bwe mutasonyiwa ne kitamu ali mugutali basonyiwa noga nti katika ntandiko kutambulira mu kusonyiwa muganda oli musonyiwa emirundi nsanvu mu musa teyayogera butoda mu musumba choyogera ko tuchimanyi ya nkola bubi nyo ya kukola bubi musonyiwe kama yebaziwe tubiraba kozi bechi gambo. Kati bwe manjo gede kusaba. Tolinda atenti wabali gula wa majaji. Tandika. Kulachi. Erenjiri enegenda gasaba jukoze. Siba mpuliriza. Sima nyoba antegerekeka. Egenda kole laba jita demuchi. Na hini weba kubuza. Kani musumba yukana ya bulidechi. Novi damunga we nabizemu. Sichigenda tekigenda kukolera nemu byonna byenyewe nga nokwata mugandi musumba agambe tetuva kusaba ne weri pao no tandikira nokola ki mukama yebaziwe kigenda kola amakuru nyo mulinye lya mukama fu Yesu nganatero maliriza njagala okugamba mwenabali abatulaba ekiretedde kanisa okubanga nafu kubanga sinkozi ya kigambo twogera nnyo naye tetukola tweyamye ne tutatuukiriza omanya abantu aba abeyamye mu church musumba ja kuleta yena musumba ja kuleta yetano musumba ja kuleta yesatu musumba ja kuleta yekumi kama yebazibwe. Hallelujah. Njukiranga tucha azimbe church. Aba ntunga bajanga unagira na tunabwati waguru. Nagandi, mabati agagenda wanugali ameka. Netupa kuka. Gali chikumi wegati. Ndiagonga guze, engalo nezikuwa. Kama yeba zibu. Toda mumula. Katibu otakama ndiganti oleye ya mechukumi te ya gali eta. Bada nika musumba wafe. Sente ze kanisa za chacha mabati baga mwa ya gali. Inanze boyo gila ninda anga tutukiriza anga ankomaho. Haburu ganda. Olie ya tugamba mabati ya chukumi te ya kulachi. Te ya leta. Simanyi vichamu kute na ete ya kulachi. Te ya leta. Kama yeba ziwe. Hallelujah. Tubereba kosi bachi. Bachi gambo. Imira koko vigerebio. Nawe na joli mulinye lya mukama fu Yesu tugende koko mukusaba twogere koko ne Katonda mu kigambo kino nga bwe tukiwulidde mulinya erya Yesu omwana Katonda omulamu
Kitaffe twagala okwebaza Katonda wa Ibulayimu, Katonda wa Isaka, Katonda wa Yakobo. Mukama otugambye kanisa ekomewo eri okusaba. Ekanisa ekomewo mu kusaba. Nkowoola emitima gy'abooluganda. Nkowoola sipiriti z'abooluganda. Okomawo ku kyoto. Kubanga ku kyoto we wali amaanyi. Kubanga ku kyoto we wali amaanyi. Abeegayirizi Mukama abayita. Okomawo okwegayirira eri ekkanisa. Abantu we baakabiriranga Katonda. Abantu we baakowooleranga Katonda. Katonda wange tukwetaaga. Tukwetaaga Mukama. Tukunoonya. Emitima gyaffe gikwetaaga. Tukunoonya Yesu tuli mu maaso. Tuli mu maaso go. Emitima gyaffe gikwetaaga. Tukunoonya Yesu tuli mu maaso. Tuli mu maaso go. Jango tuyambe. Sebo twagala kukulaba. Tukunoonya emitima gyaffe gikwetaaga. Tukunoonya Yesu tuli mu maaso go. Jangu Yesu jangu tula munda yange. Jangu Yesu jangu tula ufuge muze jangu. Jangu Yesu jangu. Ofuge mu bulamu bwange. Ofuge mu kanisa yonna. Ofuge mu mirimo gyaffe. Tula ofuge mu nze jangu. Yesu jangu. Haleluya. Tula munda yange. Jangu Yesu jangu. Tula ofuge mu nze. Ofuge mu bayimbi baffe. Ofuge mu basumba baffe. Ofuge mu bulamu baffe. Tula ofuge muze jangu. Yesu jangu. Haleluya. Tula munda yange. Jangu Yesu jangu. Tula ofuge muze. Erinnya ly'okulu ozana. Mukama erinnya ly'okulu ozana kabaka. Erinnya ly'okulu ozana.
Wabere we joto aboluganda gena maso na we wonga yomukusaba imusedobozilio kabirira katonda gena maso ngo muyita walwebichuka masekati go kusaba walwebichuka eliyo mukazino musajja eliyo muwaloyo eliyo muvugukoyo eliyeye wateyo Bible yegamba kana nafuke memeye mumashoga katonda kubanga Bible yegamba olubuto lwakana lwali lwakati wawo nakabirira katonda kana nakabirira katonda Bible yegamba Danieli natekateka memeye okusaba okunonya katonda mukama namugamba Danieli enkujukide Danieli enkujukide Bible yegamba Abalangira, abama sasa, nebakwata, malaika wa Danieli, nebakwata obubaka wa Danieli, wabaddewo ebyakwata obubaka bwo, wabaddewo ebyakwata magenda bwo, wabaddewo ebyakwata future yo, ne masekati g'okusaba, Katonda natera okugula w'amasogo, masekati g'okusaba, abasaba balaba, abasaba, abanoonya Katonda balaba, rikora makatara balaba, abewayo mu kusaba, abawayo mukusaba basebo ne banyabo tuyina abantu ba mirundi ebiri waliwo abasaba ate wabeerawo n'abatenda embeera obunene bw'embeera okutenda embeera yo tewaliwo kigenda kukyuka naye aba basaba Bayibuli egamba nti mukowole nange n'abayitaba Yeremiya 33 kowola Katonda ku lw'ensonga zo kowola Katonda genda maaso ng'omuyita genda maaso ng'omuyita mukama tukomyewo eri ekyoto mukama tukomye Ewelio choto, yukomyewelio choto Kumechoto Abaye kumechoto Kumechoto munda mkwe Echoto choku saba Tusimbe choto choku saba Oh nabagerero olugero okusaba bulijjo obutakowa nabagerero olugero okusaba bulijjo obutakowanga genda masogo saba okusaba kulesa revival okusaba kwekwazala revival abatume we bali mu kisenge kya waguru bali mu kusaba Okusaba kuleta ebisuubizo Katonda bye yakusuubiza Abayo okusaba Yimusedobozi lyosabe
Imusedobozi yosabe abaye saba abali ku internet saba abali mu America saba imusedobozi yo yona joli abali Masaka saba imusedobozi yo abali Kayunga saba abali mu Kibuga Kampala saba abali Makindye saba abali Mayumba saba eye mbera yetaga sala eye mbere kusaba sala embere ye kusaba sala akabanjago getaga sala hey imusedobozi yo sabe Abasabi tebalemererwa Bible yegamba mu ngero munana onyirirwa 17 njagala babanjagala nabanyikiro kunonya balindaba riboko ramamamamama ramazeketeriko ramakatara baba ababakola mukama anabawulira Bible yegamba ne bakwata Petero ne bamusiba Nebabakiriza, Nebayingira musala, Abasaba, Katonda abasindikira bamalaika, Abasabi balaba bamalaika, Abaye imusedobozi lyo sabe, imusedobozi lyo sabe, Genda buziba musala, Abalabe bo babula, Dawudi asaba mu Zaburi 35, Nagamba mukama Kwate ngabo na kagabo Ojo nwanire Abalabe bange Obude muba simeko Ama kubagabo gajuzo muserezi Ebyo nabira bisuwa musala Abaye saba Wano waliwo katonda mtu Esala ya julira Ajianukula Wano waliwo katonda mtu kwa sindikira malaika Wano waliwo katonda mtu kwa yanukula Abaye saba Webale Yesu Webale kubango inakwe yamba Abaye bilwade bigenda olwo kusaba Bigenda olwo kusaba Tulabira ku mpewo zaffe zino abali ku YouTube abali ku Facebook wona woli osobola okuwanika emikono gy'omupanga
tukirize katonda mulinya lya Yesu boine wakuluma kwatawo nangiri dokonye soba mubiri ko mulinya lya Yesu mana katonda mulamu yonna joli usindiko kuonye soba kwambalo mubiri ko mulinya lya Yesu mana katonda mulamu ndagira ensozo kusetera mulinya lya Yesu mana katonda mulamu nangiride kisa kya katonda mbulamu nangiride amanyi ga katonda mbulamu okwagala kwa katonda ekisa kya katonda leka kikutomere mulinya lya mukama fe Yesu webale Yesu webale mukama webale mpologoma ya Yuda in Jesus name amen bobango lyeyo yakusaba owagira obuweereza buno enamba z'essimu kwe ziri okwo osobola okusiga ensigo yo oyinza okuba ng'oli bweru wa Uganda osobola okukozesa Western Union MoneyGram mukama ajja kuwa omukisa ogw'amaanyi World Limit mukama ajja kuwa omukisa ogw'amaanyi mu linnya lya mukama waffe Yesu wagira enjiri wagira ekikolebwa ku New Life in Jesus Church mu linnya lya mukama waffe Yesu esangibwa Kampala Uganda ekitundu bakiyita Makindye mbagala nnyo oyinza okuba ng'oli ogubadde nga tolokokanga naye nga wandyagadde okulokoka osobola okuddamu ebigambo bino n'oyatula essaala ey'obulokozi mu linnya lya mukama waffe Yesu gamba nti ayi Yesu okuva na leero mpulidde ekigambo kyo nga kiŋŋamba okulokoka nsalawo n'omutima gwange era njatwa n'akamwa kange ndokose sangula amannya gange mu kitabo eky'okufa ogawandiike mu kitabo eky'obulamu bw'olikomawo okutwala ababo nange ontwale weebale Yesu kubanga ondokote amiina kama abampeere omukisa tusisinkane ku sande in Jesus name amen mukama yebazwe tukubireko omusumba waffe mugalo mu linnya lya Yesu nesinga tusikubire omwoyo wa mukama tukubire omwoyo wa mukama engalo eza waggulu twebaza mukama ku lunaku lwalo musumba yokana webali kujja n'otuwa omukisa mukama akuwa omukisa Yesu yebazwe mukama ayogedde naffe mukama kuyita muweereza we okusaba Yesu yebazwe amiina kanisa yaffe olwaleero tutandise leero sirumu amiina tulina okusiba kwa mwezi mulamba mu linnya lya mukama waffe Yesu Yesu yebazwe abanga okyenyigira mu linnya lya mukama waffe Yesu tusaba mukama lwa mulimu gwa Katonda mu linnya lya mukama waffe Yesu abange byonna birema naye sala tekola ki teremwa kitugwanira okusaba obutakoowa amiina okutusa Yesu ng'akoze amiina kati gw'abadde yabivaamu nga wagwamu amaanyi badde nsaba oddemu amaanyi okolezebwe nate kubanga teriyo kyogenda funa nga tusabye Yesu yebazibu amiina olaba ne Yesu yagamba ati maya toyagala nkukola ekyo olowooza yali tamulaba nti muzibe w'amaaso yali amulaba naye kyali kimwagalako okugamba nti omwana wa Dawudi onsaasire n'amugamba oyagala nkukolera eki nti njagala kuzibula Yesu yebazibu kati ky'oyagala olina okukyogera eri Katonda obutakoowa paka nga akikoze amiina mabatimayo yalekana n'alekana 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 nekireeta Yesu okuyimira n'amubuuza Yesu yebazibu badensa babaweereza tusigaleku emabega kati ni mu linnya lya mukama waffe Yesu amiina kale bamaze otuweesaayo abaliku onulayini fena fena batuweesa n'abali mu kyaki Yesu yebazibu kale katwatule ebigambo by'ekisa
Sobolo kufanfo chino mwini nyari ya mukama afe Yesu. Nuna kurencha tugenda kubera wo mwini nyari ya mukama afe Yesu. Kuchoto. Labanga sawa mwenda zenyini uja mchifo chino. Jango sabi batu gambie kusaba. Jango sabi ruachoto ukaleti. Yesu yebaziwe. Jango sawa mwenda zenyini labanga emili mojo jisambia sambia ako. Nechifo chino chibera chigule. Yesu yebaziwe. Sobolo kujano saba gwengo muntu. Amina. Kiba kiggulu osobola okujja n'okola ki? N'osaba n'okabira Mukama n'oyiwa omutima gwo mu maaso ga Katonda. Mukama agenda tukola bulungi okuyita mu kusaba. Amina. Kale ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusekimuka Omwoyo Omutukuvu were naffe ffenna eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amina.